بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Tukomyewo nateera ate okutandikira we twakoma omulundi oguwedde. Twakoma nga tugenda kusinkana ennyukuta eziwangaaza ze tuyita huruful maddi, ennyukuta eziwangaaza zinne waazo. Ntegereka enam akati mbadde mugonvugonvu era sirikiriya bulungi naye tujja kugenderawo insha Allah. Kakati tugenda kula tubayita huruful maddi, ennyukuta eziwangaaza zinne waazo, ezinaanula zinne waazo. Ntegereka n'owulira omuntu nti ba that's why bwe twali tusoma wano emabega kambalageko wano abantu basomanga nti bi ba bu nemagamba ebyo si bituufu bikozoka nti bi oba owangaazizza ate nga kino kiri bi ne ba ta ebibeera bifu okitegeera. So wano okuwangaala bwe kutandikira mu Yassarnal nozakaterekesa bulungi nnyo. Tulina ennyukuta 3 eziwangaaza. Tulina alifu, tulina waawu, naam, tulina neki ne yaa'u. Tulina alifu kanze balage wano omuzabiro obulungi ennyo. Ennyukuta eziwangaaza ne waawu, tulina alifu, tulina waawu, tulina ne yaa'u. Ze nnyukuta eziwangaaza zine waazo. Wandiika ziri ennyukuta 3, ziri ennyukuta 3. Ennyukuta ezo ze ziwangaaza. Ntegereka waliwo nobona obulala obuwangaaza naye tujja bulaba maaso eyo inshallah. Naye tusooka tukole ki tulabe ate zino ze batuwadde. Ennyukuta zino ekyebuzibwa ziwangaaza ddi era ziwangaaza zitya? Mwategeddeako? Kati jjukira tulina vowels oba empeerezi 3. Tulina fataha, tulina kasra, tulina ne dhamma. Empeerezi ezo buli emu ku ziri ennyukuta 3 erinako muganda waayo. Fataha muganda wa alifu, dhamma muganda wa waawu, kasra muganda wani wa yaa'u. Kati okuwangala kubeerawo ng'abooluganda basisinkanye. Kategedde? Kati for example kati nga wano bagambye nti ba, kati bakuwadde ba eno eyina fataha, aye tugambye nti fataha muganda wani wa alifu. Okitegera? Kati eno alifu ewangaaza baa'u olw'okubanga baa'u eyina muganda we fataha. Naye senga wano wabaddewo kasira, eno alifu teyandisobodde kuwangaaza ba kubanga eno baa'u naam teyina muganda we. Ntegereka? So fataha muganda wani wa alifu. Era senga okisinkana nga kiri bwe kiti oba osoma nti ba ntegereka ba so si ba ne ba ate so si ba biri maaso eyo wabula tugamba nti ba ntegereka because alifu muganda wani wa fatha. Era alifu ewangaaza only when we have fatha here only. Ntegereka? Okujja waliwo ki fataha alifu bekwaki wewangaaza. Era wono wabanga tewaliwo fataha tekola ki? Kati nga wano maaso nga tujja okulaba maaso insha Allah. Ono maaso wano bakulaga nti wano ra'u ina fataha kyokka maaso waliyo ki? Waliyo waawu. Ate ngeno waawu muganda wani wa dhamma siwa alifu. Kiba kitegeeza nti wakola ki? Tewawangaala. Tudde nga kitubadde. Kakati kyo tugamba nti ba
ta, because ta u eina fatha mugana wani wa alifu awo kiba kigina kuwangala nti ta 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 nam ta sa because sa weno eina mugana wani wa alifu nga ye fatha kiba sa ja ha kha da the. Why? Because baina abuluganda ntegereka abani aba alif ze fata has no only era singa wano waberawo kasra oba dhamma tekiba tetitwakola kikuwangala kutegedako. Naam, tugenze wano. Dhamma tugaye nti muganda wani wa waawo era singa wano wabaddewo fatha wabadde wakola kiwangala, so tubangaza nti bu olwokubanga ino waawu eina muganda waayo ntegereka yeki ye dhamma wakategedde, so siba nti bu ntegereka ate waawu yebako sukuni nekineya uzezo ne alif tebako sukuni nate ya okwaki yebako sukuni akonako tukayige tutugamba nti bu nam tu su ju hu khu lwaki waliwo ki abolugana baki abawaawo du dhu ru tegede ru, so because zino zinaki abolugana bani abawaawo tusemyeyo ya inshallah tugende kakati wano batugamba nti eno ya omugana wani wa kasra, eno kasra okubaawo wano kiyambako ya okwacho okuwangaza ennyukuta ya ba'u era singa wabaddewo dhamma nga maaso waliyo ya tikyandiwangadde because tiba Luganda ntegereka, so kati onjo kiba nti bi lwaki ba'u eina kasra ate nga muganda we yani ye ya'u ti thi ji wakategede hi khi di the wakategede, so because baina abaki aboluganda, that's why bakwaki bawangaza. Kati gwe njagala onsomeremu okuva wano naam mpaka wano ntegereka, okuva wano mpaka wano ntegereka ogambe nti da du di the the okolaki ogoberera ate bitusomye inshallah. So barakallahu fikum, jazakumullahu khayran fi dunya wal akhirah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi صدق الله العظيم wa barakatuh.